Bwotuka ku ssomero lya Happy Hour Secondary School e Kawempe, oyinza okulowooza nti abaana bwe bafuluma mu geeti y'essomero baliko ewalala we bayingira olw'emiryango gy'ebizimbe bino ebibiri okutunuuligana. Kino kiwaliriza abaddukanya essomero lino nga bakulembeddwa Muhammad Kasujja, omukulu w'essomero, okuvaayo ne yeekubira enduulu eri abakulembeze ba divisioni y'e Kawempe babayambe ku nsonga eno. Muhammad Kasujja, omukulu w'essomero lino, agamba nti bali mu bweraliikirivu olw'abantu abayingira n'okufuluma okumu okumu mu looji eno ng'abaana balaba. Ebiseera ebimu olabanga abakyala abambadde obugoye obumpi obwesittaza abaana nga bayita ku kifo kino nga bagenda okukola emirimu gyabwe mu looji. Ekintu eky'obulabe, nze kulwanga enteesa nti mu bwangu ddala looji eno yandibadde ekola ki? Yandibadde eggalwawo. Kasujja agamba nti abayizi ab'ekisulo abamu basula waggulu ku kalina kale nga basiiba madinisa nga balengera ebigenda mu maaso mu looji eno, ekintu ekibeeraliikiriza. Bagiyita K&A. Abaana abafuluma geeti nga balengera kapande balengera lodge, ebintu bitakwatagana. Essomero lino ku side eno ya primary kuliko kalina, abaana abamu basula waggulu ku kalina, kati babeera waggulu ku kalina balaba ebigenda maaso mu lodge. Ekintu ekyobulabe ennyo kitegeeza nti lodge mu butuufu mu bwangu ddala nnyo yandibadde eva mu kifo kino netwalibwako mu kifo ekiki ekirala. Bwe tutuukiridde, kansala atwala ebyenjigiriza ku ggombolola y'e Kawempe avumiridde ekyokuliraanaganya looji okumpi n'essomero. Wano w'asabidde abantu abatandika bizinensi mu bitundu okusookanga okwetegereza ebifo we baziteeka okubeera nga bigwanidde. Okusookera ddala obuntu bulamu, ng'olaba awantu waliwo essomero ate n'ozimbawo looji, kikolwa si kirungi. Nze nno ng'atwala ebyenjigiriza ndaba nga kikyamu era nkivumirira. Era nandisabye nje bujja bainvesita bonna bonna abajja mu mbeera nga kale tetuganye ekibuga kyakwefunza buli omu awo wazimba, buli omu amabala ebyazimba, naye tunuuliranga nnyo bizinesi gy'oleeta mu kitundu. Owaawo osasula omusolo naawe okkirizibwa okukola ky'oyagala, naye ate okunuulira embeera y'abaana, mazima ddala abaana bali eri basoma ate balengera eno abantu bano ab'enjawulo, bano bannaffe bayita bano abajja emisala mu zirooji banneekolera gyange kangezese, bayingira abaana abalaba kugama emize egyo omwana ava wansi ng'alaba kyekirina okukolebwa. Akulira okuteekerateekera Kawempe vile agaba awaliriziddwa okuyitirako mu kitundu kino okusobola okwekenneenya embeera. Ono bw'atuuseeyo asanze ekifo tekiri mu mbeera nnungi, kwe kubasoyaasoya ebisaanyizo nga tebabirina, ekimuwaliriza okuwandiika ebbaluwa eyita baddukanya ekifo kino mu bbanga lya nnaku 7 zokka. Ono asabye abakola bizinensi za looji mu bitundu okusookanga okutuukiriza ebisaanyizo byonna ebyakakasibwa ekitongole kya KCCA. Omuntu nga tannaba kufuna looji okuoperatingira wano alina okufuna ebbaluwa gye bayita suitability of premises, alina okufuna occupation permit na approved plans, then ofune license osobole okuoperatinga. Naye kati batandise okuoperatinga ngezezaako babuuza ebintu ebisinga nga tebabirina. Kati tubawandiikidde ebbaluwa, tubawadde ennaku 7 basobole okutuwa ebintu ebyo.